Ababbi balumbye ekyalo ne basubya ku bakazi n'abaana ekirindi n'abala ne batemebwatemebwa ejjambiya nga kati bapookya na biwondo. Obulumbaganyi buno bubadde ku kyalo ky'abazubi mu disitulikiti y'Essembabule mu ggombolola y'e Lugusuru. Ntandika okunkuba emiggo, wankuba wankuba, ne mugamba gwe nkutegedde gwe kagwa ne bboni. Kati ne bwe bamanya nti mbategedde ne batandika okunkuba we bankubira ku luggi we bankuba. Salongo ne bankuba omuggo. Yasalonga ngamba nti nalongo bantemye. Kati baga nti nalongo, bwe yaga nti nalongo bantemye. Nenkuba enduulu. Olulyo omusajja n'ajjana ngamba, mukazi gwajjawo olubwa. Era olwa balyoka bantema luno olubale. Abatemeddwa temeddwa ebise ebyabuzeeko akatono okubatta basuba mu munaana. Kamera za Bukedde TV we zituukidde ku kitundu kino ng'abatuuze bakutte embuukuuli ne bayingira ensiko okunoonya we bateebereza okubatuusaako obulumbaganyi buno nga bateebereza nti bavudde mu bifo ebiriraanyeewo. Wakati mu kukola omuyiggo waliwo abatuuze ababadde balemedde mu maka gaabwe ssaako omutemi we nyama be balagidde okweyungako ku mpaka. Bwe banoonyeza ne babulwa bakkakkanye ku birime byabo bye bateebereza okwenyigira mu bulumbaganyi buno ne babisaawo byonna mpaka ku ttaka. Tekibamalidde ne bakoona n'ennyumba y'omu ku bo nga ne poliisi okuva Essembabule w'etuukidde ng'etuuse ku ttaka n'ewalirizibwa okukuba ensasi mu bbanga okubagombolola. Nali musirikale sitya kuba atukwa kube omubi omukube. Wabula etaasizza omukyala n'abaana b'omu ku basuubirwa okubakolako obulumbaganyi era nga basigadde bakukuluma n'okuwera nti sibakukkakkana okutuusa nga bazuuliddwa. Ne bwe kinaaba kitumunoonye mpaka waali poliisi egezaako okutulemesa naye ate nga ffe twetaagira ddala okulabika nti tuwona obuzibu ng'obwo. Tungwe tubadde tulagako, tubadde tusinziira ku bantu baffe okubatema bwe bati. Basooka ne bambuuza ntotutegedde, ne mbagamba tebanaye sibategedde. Naye tooki no gye nalisooka kubakuba gye bategererako nti mbategedde kwe kutema ne balekawo omulambo. Omusasi waffe atuuseeko mu ddwaliro omwami William Mutaraka ne mukyala we gye bali mu kujjanjaba oluvannyuma lw'okufuna obuvune ne batottola engeri gye babatemyetemye n'okubabbako ensimbi esoba mu 5,000 ze babadde batunze mu ntemu nnaku ezasse ku kkolo. Baali basaba ssente nga bagamba nti twagala ssente, leeta ssente ffe tuli Babbi. Kati nali nvudde mu katale nga nnina 5,000 ng'empale eryako nankanyumwa. Poliisi oluvannyuma etuuzizza olukiiko era agikulira Essembabule Robert Walugembe n'asaba abantu okukkakkana ng'okunoonyereza bwe kugenda maaso. Alabudde abantu okwerinda abantu be batamanyi n'abapya mu bitundu byabwe. Abantu abayiika wano buli lunaku nga bajja okwokya amanda, nga bajja okuhinga, abalala bajja okulunda, tubamanyi. Buli muntu ajja wano tetugaana abantu okunoonya mirimu, ajja n'ebbaluwa y'ekyama. Maria Nachayune, yakusakidde eggulire lino ku KIRO-TV 1.